The Buzz UG era kwetu kyali nnyo nnyo nga bulijjo gwe mukutu kwetu sinzira ne tusobola kubanga tukutusaako esonga zonna nga bwe ziyimiridde na isofa ekiriwo finally omukwano gwa Farida Nakazibwe ne Bruno K gukuze anytime bagenda kuba bakikola official naye details zonna zonna nzireta soko subscribing onyigene ukadeka notification osobola kubanga omanya esonga zonna nga bwe zitambula wano ku The Buzz UG wabula nga bwe ngamye nti esawa yonna twandiraba Bruno K ne Farida Nakazibwe nga bakikola official okimanyi bulungi nti bobo bado tugoberera wano ku The Buzz emabega kwawa abantu bangi badde bavayo nga bagamba nti Bruno K ne Farida Nakazibwe waliwo ekintu ekitali kitufu kye batukweka bano bandi babeeyagala naye nga tebaagala public emanye era byonna byonna mubadde mubiwulira era Bruno K yakola na kayimba ke bayita Farida love song kayimba kalungi era kayimba kamanyi era mwalaba video ya kayimba ako nga Farida Nakazibwe yeyalimu nga video vixen era ebyo byonna abantu bwe babigatagata bagamba kitufu bano ababiri beeyagala nga bwekimanyi bulungi nti Bruno K akyali muvuvuka muto emyaka nga 28 29 Farida Nakazibwe bagamba nti mukazi mukulu nga bwekimanyi bulungi nti Farida Nakazibwe alina abaana si mufumbo alina abaana babiri bawala ebakulu so kyovula abantu abasinga bagamba nti Bruno oyo mukazi mukulu takusaana kuswaza naye nze ndaba tekimataringa ekikulu nti love bwe baweri buli omu ategera munne era Farida Nakazibwe si mukazi mubi nti mukazi mubi mukazi mulungi era bowulira Bruno K naye mu bigambo bye Farida Nakazibwe mukwano gwe amuwa respect naye tewali kyamanyi kiriwo era iye bye bigambo byakozesa era ne Farida bomubuuza agamba nti Bruno K mukwano gwe tewali kyamanyi ne era silo abantu badde tebakkiriza even 2 weeks back bagenda kutiwa babiri ne team Farida Nakazibwe Bruno K yaliwo n'abaana be ne bahavinga fan era kiraga nti omukwano gwawe gukula naye tebagala kiraga public nti beeyagala naye abantu abasinga nga bwekimanyi nti abantu tosobola kubakweka ekintu kyona kyona nga bakulaba era abantu wadde bagamba nti bano wadde tebagala kukiraga nti bali mu love era love yabwe ekula naife tuba tukiraba era just of recent bana babiri twaba spotinze kukafuke bayita superman yanga bagenze for massage steam bath babiri kiragira ddala nti bano waliwo enkolagana eyenjawulo gye bataagala abantu bamanye naye ng'era still abantu baba balina okumanya ku mbeera nga bw'eri era bantu aba spotinze ku supermania kafukali wano mu kibuga Kampala nga bagenze ku massage steam bath n'ebirala bingi nga bagenze just kukiringa muko kikulagira ddala nti enkolagana w'eri wadebo tebakkiriza kulaga public nti beeyagala naye era so far eno wiiki yonna yonna Farida Nakazibwe yakya trending so big time nga bwekimanyi nti 2 days back olunaku lumu emabega sorry yawishingira omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni amazalibwa amalungi abantu ne balyoka bamuleetera fire nga bagamba nti gwe nyabo omanye ebizibu ebigenda mu maaso mu ggwanga abantu balina byakulya mu malwaliro temuli ddagala nga tovangayo n'obyogerako n'obikomentingako lwaki ovudde n'okomentinga ku mazalibwa g'omukulembeze gokka ate ng'okimanyi nti oli muntu w'amaanyi mu ggwanga so abantu bakyamutwala speed era ne kwene songa ya Bruno K abamu bagamba nti Bruno K nawe ekyo kikazi kikulu kiki okyali muvuvuka muto osobola kufuna omukazi ow'amaanyi oli superstar omukazi mute so kakati buli omu yeesalirawo kyayagala buli omu alina choice ye era Farida Nakazibwe bantu bangi abamwegomba era bw'olaba character ye baba ali ku TV ng'asoma mawulire ku NTV era abantu abasinga bamwegomba mukazi wa kitiibwa mukazi mukaka munyo era n'omuntu mulala yenna yandyagadde okubeera n'omukazi nga Farida Nakazibwe so far kyekyo kikyali ku ground naye nga story tukyagigoberera bulungi wano ku The Buzz UG tujja kuba tukubulira updates zonna zonna omanye ekitufu beeyagala oba tebeeyagala gwatana ba kusubscribinga subscribinga onyigene kwa deka notification osobola kuba ng'omanya esonga zonna nga bwe zitambula.